Oluvanyuma lw'ebbanga lya mwaka mulamba, ng'Olympian Catherine Nanzi talwana, ono wakudda mu miguwa ng'2009 omwezi guno. Yasembayo kuba Omutanzania Eugene Kayange, ngakati wakutunka n'Omutanzania omulala Lulu Kayange. Nanziri tumusanze ku Metafit Gym e Kabalagala jali mu kutendekebwa. Lulu Kayange asingako Catherine Nanziri obungi bw'ennwana nga yakalwana ennwana 25 nga wangudde 8 n'akubwa 13 n'amalirya emirundi 4. Kyokka ye Catherine Nanziri alina ennwana 5 nga zonna aziwangudde era amulabudde. Mbadde nkyusa strategy yange obeera nti nate nkolera ddala fight nga mpeera ddala abantu bange fight gye beetaaga era fight ey'obuwanguzi yennyini. Sifuddeyo balina fights meka oba meka naye nze kye nneesiga nti nno nze nga nze Nanziri nekkiririzaamu era nga sifuddeeyo oba muwala oba musajja kasita mbeera nga tugenze mu ringi eyo nze simagamaga mmanyi oba nsinga bukulu oba nsinga myaka oba fight wabula mba mmanyi kulwanagana era okwokulwanagana wini yo njagala. Akunze abawagizi be okubaawo ng'abajulizi ngakola ebyafaayo ebirala. Omwagizi wange yenna jori ennaku z'omwezi 29 omwezi guno gwennyininnyini ogwa June wali azana ku Chuchus Auto Spa. Bonna bonna ab'Entebbe Road tusazaawo tubawa mukisa guneno nti nga mulaba ku mwana we wamwe w'Entebbe Road ng'azanya era ng'ennaku z'omwezi 29 abawagizi bange bonna mwenna gye muli mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ne mu Uganda wano wennyininnyini mugwerezana mujje mulabe ate experience gye twongeddeko ku fight eno kubanga mwakoma okundaba omwaka ogwedde nga mpangula omusipi gwa EBO gwa Africa. Obukodyo bwagenda okubisa Omutanzania tabutubuulidde. Kino nkyogera mu maaso ga kamera kwa n'agamba nti wenna kubulira byennyongeddemu muyinza obutajja kulaba nga mubirabidde ku TV ku gune nga ennaku z'omwezi 29 mujje ku ringside. Byennyongeddemu okumala ginene emyezi omubiri gwange gujja kweyogerera n'Omutanzania mujja mulaba ye kennyini ajja kweyogerera kye nnaakola olunaku olwo lwe mujje okuva mugerageranye. Nanziri alina ebyafaayo nga ye mukyala eyasookera ddala okukiikira Uganda muzannyo gw'ebikonde mu mpaka eza Olympics nga yali mu Olympics ezabadde mu kibuga Tokyo mu ggwanga lya Japan.